So yangu ku London Media Academy ku training kubera mna mawulire owembala ku dalya diploma ne certificate ojje osomenga kyosoma kyo Waterfall Studios eza radio TV ziri omwana training bwa abakugu fe abali mawulire so genda yo oba kuba esimu eyo so okubanga ofuna admission muteekateeka 075 14 735 tukomawo katono nnyo. Tuli covered, yes, tuli covered. Mwebale nnyo abatulaba gye muli abali mu Uganda wano, mwebale nnyo mwebali ddala abali German, Denmark, Norway, Egypt, South Africa. Mwebale kutwekumira kuba naye n'okutwagala n'okutufollowinga n'okwagala omukenkufu omukuku na kutambala emirundi. Mwebale kumusabirira Sara tukyazeetaaga nnyo wadde yaŋŋamba nti ayinza obutaddamu kuba kyekimu naye kati kyetaaga kujja n'olikodinga ne zibayo nga ziwera kati n'olwekyo bannange tubasaba musharinge ka video kano musharinge programu eno tusobole okutuuka ku bantu ab'enjawulo eyo gyonna gye musinzira okubanga nga mutulaba naye baaba nange mbeebaza nnyo abantu bandaze omukwano bandaze laavu n'okutegeeza nti eggwanga lino nina ettaffaali lyenditeekako ddene nnyo jjo omuzeeyi wange Bidande yazze n'andaba Bidande mbadde nampa ne dokita we kuba kati epulobulemu y'amagulu gano kunywera ku ttaka n'amaanyi nguvu naye obwongo bukolera ddala bulungi buli kisaapu mukungu wa Kamuswaga eyajja bantu baleeta ebintu wange in fact famire yange yayina endowooza tinvuma buvumi bantu ate nga bakigezaamu dda oyo tumwebaza yayagala okujjawo puroguramu zange baali bamusi they forced me back on air the people nembaga nti nze ninga omwana ali sitaboni ku ssomero ne bamuvunaana ku ssomero nti atigaatiga abawala ne bamugoba ku ssomero ate abawala ne beediima akomewo abatigeeti nti akaleeta emisinde katabanikaka ate singa bamuba ne bamutta singa olunaku olwondukuza bane bamuwasa omutwe gwani ejjako pulogulamu zange azigyeko tebamwagala simanyi nakalema simanyani babakuba katono babatte ejjogo lyonna yakkakana ku ttaka tebanyega tebafuguma kijjeeko olwe bakubi so for us abantu bandaze omukwano bandaze nina kyembakolera kyamaanyi buli lunaku ku ssaawa emu ey'ekiro mwebale nnyo abatuliza tuli ku Paal FM dakika zino ziri 25 tubale twogera mukoleba naffe abali ku diaspora n'abali ku abatulabira ku mutimbagano gwa Paal FM Uganda so genda tulaba live nga bw'otuwuliriza ng'oyita ku Paal FM Uganda iyo no Facebook page yaffe ndine media consultant mwami Tamale Mirungi nalaga wange kwebaka nalaga wange emyaka 5 w'emikandi wange neebasa omulimu wa Buganda era mwana mwekambabuulire nadde embuulira abaana bange nembagamba tewali bw'otaba na bwongo bwefumiitiriza waliwo ebintu byotalabirawo nembaga nti oyinza okubeera ne baasi nga nkadde emipiira mifu buli kimu kifu kati n'ogamba nti etomedde nga mponyi owa booda etomedde newa trafiki bwajja kubuulira nti nedda ebbaasi yo yetalina bisiba terina biziiza ne bw'atali badde wa booda era walitomedde so owa booda is an excuse nti singa asanze ebbaasi esiba
walikoze eki walisibye n'omuwonya kakati nawandika akatabo kange nembagamba oyinza bweseerikodinga siwulya mirembe mubadde temuli manda kubanga tesikakozesa nnyo nandika akatabo kange nembagamba nti the state house cas ekikolimo kya state house nti omukulembeze wa uganda yenna buli lwafuna challenge atuli omulaba ataliyo embaga nti amini yalumba Tanzania why ekyene abantu tebakimanyi dikiteeta yina bwasanga ekisibu mu ggwanga lye alumba bebweru nti Trump akubye Suleiman enemubwe bamuli bubi ate kali agasajja gabala gogagamba mu senate oyinayo obuwagizi fe mu congress twakugoba tetukutwala eri kuyiwa ku kino mazzi fe tukutwala mu election ng'oli mugobe babala politics is calculations ne baganda kakale kamba bose Bobi Wine alinga ono owa podapoda baasi yenfu Bobi Wine si kyekizibu kya gavumenti not at all. President Museveni ekizibu kye si Bobi Wine Bobi Wine government okujjako omwana omuto kasasamba olugine lw'eggula omubbi ku bantu ba people Bobi Wine bayina tasobola kujja uno kankubuli violence tewali yali afunye violence ya Besigye ya 2-1 tewali yali agifunye 2-1 wa 2-16 Besigye nga yakajja nawandika akatabo kange the making of Dr. Besigye. Dr. Besigye yawagirwa ababaka ba parliament waliwo musumba ofuno yabayitanga malwa kirabu bagusina oluzinda n'abaana they were over 50 known people. Besigye mukazi we Winnie Byanyima nga mukatuliki namumaketinga mu ekereziya Besigye bagamba Ssaabasajja Kabaka agenda ajjira ku kidyeri Besigye n'akwata buli institution yonna wali avudde mu kintu institution zonna zawagira Besigye nze kubanga kyenneewuunya ku Besigye ekifaananyi kyali baayitayo ku buyambi naye abasajja bano bakoledde naye olunaku lumu bamalayo alituukirira Museveni n'amugamba nti omwana oyo yekolera nnyo naye wamuyisa bubi ate yakuyisa obubi nomumba abasajja be abantu be okubembone bagira era kyenneewuunya nti kakati everybody agamba mirundi why you expect me to defend your government ate abanjoga bo bebasene sente zaabwe bazimambidde Uncle Sam yajoga bawutoda n'abakuba n'abateeka wali naddukira esemba buli ye mukalulu tanoonya oyo Bobi Wine yabikola amaanyi gano Dr. Besigye yalina oga nti buli institution yamuwagira ku Bobi Wine tayina comparative base tayina what I can tell you scientifically as a critical scientist nti abantu abataagala Museveni abaagala change bazze barayizinga kuva ku Ssemwogerere kati batuuse ku 35%. Iran yebaawangula okulonda 40 n'etawangula ggwanga baali balitutte 40 nga bali mu abani kati bano bali 35% abataagala Museveni abaagala change ne siba amaanyi baasi yennafu nti bannange ndalowoozezaamu ekigambo kyensobola nga mass communicator okweyambisa to illustrate a point nkozesa nnyo ku basiraamu kuba bo balina fixed position atoyinza kuwa muntu kintu fixed position fe tumanyina okusiiba nti kati nasiiba mwenge kati simanyi nasiiba nnyama kati nasiiba ki kati kisiiba ekyaffe ekyo tukifikisinga ku musajja oyinza omukwata mu bbaala naga nti omwenge saagusiiba nasiiba muganda oba bbiri so therefore naye nagenzenga nti what if ngaliwo sheek agenze n'agula ennyama y'ente mulufula mukazi we namugaa nti mbizi waka togugumuka kiba kitegeeza nti omukazi atandise okudautinga obwongo bwo kino si kyekisoose olina decision endala aliya decision zozookola ezituusizza omukazi ono kujjamu obwesige okulowooza
ku myaka gy'osobola okugula embizzi n'otagula nyama Ogiyita ennyama. you think yes abaali ku bwongo neewuunyiza abasajja b'erw'emiyaga okutuula ne bagamba nti eno si kalantiini. These are cattle keepers. If the cattle keepers can say no, this is an artificial quarantine. Mujeyambisa ffe mutugana okutunda waliwo akatale akalala akatunda, then where is the government is the trust? Kuba quarantine kalusu bulwadde. Nagenda okulenta mu katale agitegeera lya kalusu. Kakati government ekyasobola nakwasuwalinga bantu nti endwadde nti akatale tukasibye tebakkiriza kati what else do you have? Bobi Wine yabikoze. Is Bobi Wine responsible ku babbi abadde kubanga obusuubuzi bwabwe tebuvuganyizibwa tekirimu mulimu omunene era yira eddagala ly'abafu yagitwala ebweru. Eddagala ly'abafu ng'ekala bukazi ate ekala mu kifo kyabwe yiti yaligiyiridde amazzi. Bwongo buno ogwange togukwatiramu, ogwange guno togukwatiramu. Ayiriza nti omukinjaaki tayinza kudya ddagala ly'abafu likaza nnyama n'alisiiga ku nnyama. It loses weight. Kakati baasi bw'ebanga yerimu obuzibu nga n'emipiira gitansa okuwabula dereva ali kuki? Anti kakati kankubuulire dereva bamulaga birala nga Amini bwe bamulaga abattanga abantu. Amini mu 77 yateekawo akakiiko kabuulize kubatta abantu mu Uganda yamanta lya Tanzania. Nyerere yali asindikawo n'abatta abantu. Amini knew the killers. Oba teyanoonyanga Museveni n'amunoonya ne mu bikoyina wa naye nga Paulo Mwanga atudde naye n'okero. So this negituuma State House curse. When the leaders are confronted by a problem, they look at non-issues. They are driven by non-issues. Issues never zirekawo. Bobi Wine non-issue. Is a non-issue. Kankubuuze Nakyobe baagala kumutta luli namuwonya kununo nange nadde ŋŋenze badula yemu naye omusajja yatayagala okutta Nakyobe ng'akola Kookero House bamukyusira bamututte wala n'arrest. Lwaki baagala okutta Nakyobe? Sente za Nakyobe zo bazimuwa zituuka kati Bobi Wine yazibbira mu kkubo. Bano abaagala okubba sente zireme kutuuka ku bantu bakyawe Museveni ne Bobi Wine who is more dangerous. Ono gwensibankomera tijja nakola examples bbiri ate mbakolera amawulire nayogera only twice naye mbaga nti mugende mu kitongole bakiyita Uganda Rural Electrification Scheme ekisaasaanya amawulire amasanyalaze. Anybody kuwakikuwasa nga wakinkwasizza nze nga nina political orientation nga buli muntu yenna edda gundi gana amasanyalaze Museveni yagataddewo okubeera amangi. Did we need amasanyalaze? Nga metal industry yokka eri katwe kakati nga twebuuza oluggi luno olutakubiddwamu misumaali luguma lutya? Metal yali katwe onule kati buli tawuni yonna naye ne bakuwa okusaasaanya amasanyalaze mu ggwanga sente n'obbanzibe. Oyo Bobi Wine yazibba. Zino ze boogedde mu monitor nti sente z'amafuta bazibbye ne ziggwawo. Bobi Wine yazibba. Or any other person yazibba. Kubanga kati nyinza okuba nga nkwatiddwa obulwadde ne mwana omuto ankuba empi. Oyinza okuba nga oli mutami n'ogwa naye nga oli musajja w'amaanyi nga tosamidde. Kakati unless we address ebintu bino nti ababba ssente mukyala bagemeyire. Read my book. Why Museveni's succession will be bloody. Kuba nagenda ninga nti mbadde nfudde ako sekawandiise era olwadde engulu nenkawandiika takawandiise kagenda kutunda kugenda kuyiwa omusaayi
kubanga when tribal groups are fighting over each corner's right era kana akalubu kagenda kusparking off immediately kubanga kana akalubu yomwe ategera ke kasembayo ku Museveni ani amusikira kasembayo ku Museveni and is he willing to oboya galo bato yagalo uti Museveni tayinza kuyingira myaka na situation tejakiriza mu nsi nabana batuse ku 35 bajinza okutuka ku 40 kubanga 35% ku balonzi. What about abatalonda naye nga bakanyuka amayinja kubanga ekyo kitulima okubala nti nabagamba nti President Museveni amaze mu buyinza emyaka 3 mu kagenda kuba bulade nga abavuganya Museveni bebagenda okukireeta bulupu yaabwe egenda kulwanagana kubanga bano bw'osoma ekitabo kyange nkugamba nti bano abaana baconcentratinga ku bantu bonna ab'amaanyi ne babagoba buli muntu w'amaanyi nga bakozesa intelligence nemulimba nemuwayiriza nekola ki nange kennyini ne bangoba baali bamanyi mbu mwali bafubaanamu mwanange sirabangako n'omu ate abasiru baali bagenda kufa bamuyita mu miti ntwe pusi nayinja batta nokati sirabako n'omu uyo mutwani wakajiji yaona enyondo emirundi agiyitako waliwo kaliisa lweyanzigalira mu ttooyi ajja twogereko sirusiru mbunjogerera kunjogera naawe eki ninaku ezo katuma omuntu kanoonya nyondo yeewuuba mutwani wakajiji anoonya nyondo nze bwenkutamu nkutamiddwa ninga mbizi sikyuka that's my weakness embizi tekyuka tedda mabega tetunula mabega mbizi kikwata okugolola bewoloma bwolo nze sidda mabega tukyawagana kiwedde egenda kuba bulade banne bwe bazirwana abagenda bali nabudde basekerera Bobi Wine kati Bobi Wine atudde walinga ye commander in oyo yakyogedde musiru tebakiteekanga ku mulimu amawanga where the military decides nga ttaki bano ekyabwe bakitta tebwe baava mu nsiko tebaalekawo checks and balances waliwo egundi olukiiko nga baluyita National Council of State baluleeta mu proposal za constitution lufugenga eggwanga nga ludetermininga we leader is ekinyata bamugambanga nti mutamiivu asula mu mwenge because of his snobbish style upbringing even you know how to hold a hoe kinyata nga bamukuba atamidde omwebyo temubyogerako ono kaputeni era kyekyamugaana okukula oyo ideology y'amagye tagimanyi baminista president yagaa nti nalonda vice president kazibwe amagye gamukubira saluti kapande amagye gakubira baminista saluti why they must be obedient to civilian rule abamagye gwe balonda yajja okujjako you have an electoral college or a veto nti mu America bo beerekeramu abakazi batandika okulonda mu America mu 2024 nga babagamba mulonda basajja balungi national issues temuzimanyi abadduka batandika okulonda mu bitundu ebimu mu 64 bali abasajja kwebeti electoral college erimu abantu 536 be bafuga America president one man one vote kakati mweyo yabalema constitution byabalema mwalema okuteekamu vet how do we protect leaders byabalema ne waliwo perception nti omuntu agenda okutuula mu ntebe yawe era okubanga alina ku background y'okulwana tukola n'amajibu ebyo bibaddewo kankubuulire bibaddewo nti America bakubuuzanga where were you during the first the second world war where were you during the Vietnam war byagwa why you don't need to be a soldier. The moment you become the president of Uganda, you have kubanga mu byomu bya bulimba muddira advisor taliyo ekyo tekiriyo nti nebagambye jirikiti basuulako ombwa jirikiti. That's why a man like me, a younger man like me, muzeeyi yali tasobola kunteekamu abo ani aliyo bonna abeebase. An energetic man like me, I need a job which is aggressive. Yoseba kayo amuyanga kakati bali abazungu kye balina nti si byammwe bya advisor byakulya ssente bya welfare nga totegwa olubege. Advisor on security is real man. Do you believe nti Trump ebintu ebyo nabimanyi? A businessman
ate newunyiza In fact, no one expected Trump, businessman. Timu agisangawo Uhuru. Where was Uhuru? Yakeranga bagamba ngati akera mu Mwenge. Uhuru Kenyatta. Nga bamukuba amaaso mamyufu bwe kati. Where has he assembled a team okufuga Kenya? Yeah. And he became one of the best finance ministers. Yajijjawo. Timu y'abakikuyu eri ebadde ne kitaawe. Mwe mutalina kwe muzimbira. Whatever Charlie, abamulala. He borrowed support. Afuna be experts. If it is a state, nti waliwo president wa America ali musajja mutunzi wa kyalaani. Ne bamugamba nti ojja kwentunga engalo. Tulina nnyonnyola tutya. Buli president wa America bamuwa amasuuti 306. Buli lunaku ayambala endala. Ate edda walina okubeerako kye bayitanga American height. Tofanana, you dwarf the Japanese n'abakoleya ng'olina okuba musajja muwanvu obasinga. It was a requirement to get tall man in America. Okubeera president wa America. You cannot be like the Japanese. Abo be mulaba abo be bayita advisor, security advisor, ky'obalaba nti bano baliirako amasaali ebweru. Oli bw'asoma n'aga nti senior advisor, junior yavupaamu ati how was he promoted? Yatola kubigeza. Senior cadre, junior cadre, bubuli okuvaamu oti. So these are real. In Europe, the handlers are real. Nti omusajja ayinza okugira ddala nga tabeeranga mu byabufuzi. Naye n'asanga a group ate n'awuliriza nti we have two people here. Hajimo Vice Baba Vice yalitategedde naye yalitategedde ezatabadde obambulidde ambulidde. Many people have responded from all across the political spectrum. I didn't know that knew. Wala nti buno buvuka bwonna ereegamu entwe y'eppusi. Wali tuweetu entwe y'eppusi. Kafaanane pusi, katunule pusi, kalebane pusi, kalinga pusi bw'okatulya bw'oti mujje mukatunuuli. Kalinga pusi kati obutulu kwajagala dde bwe buti bulinga bwakubwa polisi. Mwepankire ku nze mu. Ekisakate ekikomera gijjeeko bebakutte mutani wa kajji kati bamuzimba atankoko bakasuka bukasiba. So therefore ekyo ekyogamba nti gundi tajja kuwangula kalulu. Bw'omutere kasokkiriza to participate naye. Omukkiriza kasokkiriza n'atabeera disqualified n'omukkiriza okuparticipatinga naye. That's what I tell you. Nti abantu bonna buli mukozi omusajja ng'olina abaana abawala, buli mukozi omusajja azze okukola ewuwo mu gate is a potential muko. Vet him waawa bamuzaalawa. Kubanga y'omuwala ayinza obutatunulira background nga nature yemutawaanya. Ekitegeeza buli muntu yenna, the moment you allow somebody to contest the elections, you have said. Si mupiira nti yazanyisiza omusambi atali muggyemu. No. Gwe mukkirize, genda n'omutamiivu mu kalulu, akuwangule ku LC, you concede defeat. Mukkirize. Nekino okwebuuza kwa Bobi Wine kweyadde akola. Ne reaction ya police. Nayagadde nnyo nayagadde omusajja wa Electoral Commission. Omanyi bano abeeralimu abo nti okujooga bossente zokka tebamanyi ne Museveni yagwa bujoozi bwokka. Baana bajooga ensi yonna. Kakati bo bubbi tebalina mugundi. One, what these people don't understand. Driver one. Naye engeri kakati gye bamanyi ekadduka y'obuddusi baagala kusibira mu nnyumba biki obutabo bwange tebuliiwo. Naye mbaga nti akatabo kensinga okwenyumirizaamu ke nawandiika naye ate kati kensoma nga ngira nsikattira bakayita Museveni the revolutionary. Wakawandiika n'owulira ng'okenyumirizaamu. Naye kati bw'obanga osoma bye bwawandiika omutima gwennyama nsikattiramu waayi. Museveni the revolutionary kakulaga bwe yajja kubanga a revolutionary changes society.
Revolution taba na bisanja ebyo byammwe. Revolution change a society from one point to another. Era Museveni yakolera kubanga mu nsi bano kye batamanyi bano ab'NRM. Mu nsi abakyusa ensi bali basatu. Liberator nga Museveni yali second Besigye na bano bonna abagenda kye baagala okukola nti ono yava ku mulamwa wetumuyita second liberator. Ti Museveni bwe yatululira UNRF ng'evudde ku mulamwa gw'Emmosi yaddayo oyo second liberator. Omuntu owookusatu akyusa ensi tumuyita reformer. Era naga nti Museveni reformed whatever was reformable. Kakati bwe kye batamanyi nti Museveni yagenda mu nsiko okulwanyisa ebyaliwo mu kiseera ekyo tayinza kubikkiriza ko mawunga waali. Bano basogesi b'NRM tebakimanyi. Yes, nti Museveni eyalwanyisa Apache North, Apache West, Apache ani tayinza kujja mu constituencies z'ab'NRM nzasemamu bubajjo. Oyo si ono revolutionary kati ono yeetaaga ati second liberator. Kati ono Museveni aliwo. No bwe batategeera. Ono aliwo ne revolution bwawandika bwe basinkana balwana. Ati kye nkugambye nti bano ba strategist b'NRM tebabala nti ba Museveni bali aba. Museveni yagenda mu nsiko. Bino bye yajjawo tebiddawo. Sajja ngakyuse. Anti enkubuulira nti bano tebakitegeera bano ab'NRM. Nti when you look what Bobi Wine or any other person, etteeka lino parliament yekakola. But parliament bwemala okulya ssente abakoze obulungi bawulira wano nga njogera tebirimu tukiyita name calling mu propaganda. Bonna bafu babawa ssente ne boogera naye ayogedde ekiteeso ekyamagezi mu parliament. Nankabirwa wayita abantu guyinza okudya abaka parliament nobawa ssente ate bayise ekiteeso ekikyo. Noga senga w'omugole amugaye nti buli onoobanga okuwa akaboozi ku balo omalanga kuwa ssente. That's Nankabirwa. TNRM must be given money. Kati amateeka gano gonna mugavumira Museveni parliament yegayisa nga taliyo. Okay. Eyo public gundi Mbabazi yagiyisa. Public order management. Ne bagimusibiramu. Kuba batuga nti etteeka is like a blind kid. It doesn't know its parents. Nakena Pojoko yaleeta etteeka lya terrorism bandi bali musibiramu. Mbabazi bali musibiramu. Why? Nti Museveni yabalemu okutegeera nti Museveni tomuzimbirako okugaana abantu kwogera b'oponenti be kubanga omufaananyi obwete kakati ate yagendera ki mu nsiko. Nti endagaano gye baakola bwe bajja mu 86 I tell you in my book nti bwe bajjira mu 86 simwogere baamukwatira mu gavumenti y'Okero baliida b'opposition bonna baabakwatira mu gavumenti y'Okero. So they enjoined Museveni as captives. UPC was in disarray, yali yeewambye. Dipinga na yejo yinize Paulo Muwanga. That was Semogere's mistake. Ye yalowooza mbu beetaaga government of national unity nga Paulo Muwanga mukwano gw'ennyo. How can you join a government yoga yakubba obululu? Semogere namugandi gw'osonyiwe n'okusinga Katonda. Ekisa kingi. Nti kakati UPC yatta aba DP bw'ojoyininga Muwanga banaagenda naawe. Kakati Museveni agenda okuyita Semwogerere bakadogo bamutwala bamujimbye ne Zedi Maluulu. Jambo sasa tunakamata adui. Waacha huko. Hiyo Dr. Semwogerere. Kakati bonna beyasanga mu gavumenti y'Okero yabayola n'abatwala. Era ne beekonsolinga nti waliwo kye tuyita gentleman's agreement. Tusibye ebibiina tukoze eki. Kakati ebibiina at that time mbagamba ti Matembe ne Besigye, the government they supported is not the government of today. Matembe's support NRM was very dictatorial at that time. Why? Baali tebalina bantu. Baali tebava mu kibiina kya DP, baali tebavaabwa nga balina okumala okucreatinga abantu baabwe. Kakati DP ne bagisiba emimwa. Cecily Ogwalo helped UPC. Why? You could only issue a press release.
political parties could only issue a press release nga tebadressinga rallies. Political party leaders oba candidates nga tebabeerako na party color oba party identification. Bwe twajjanga mu NRM okuvuganya nga tukiyita tatulegi bannalungi bali awo mulondemu. Kati that was the situation at that time. Kati bano ne bajja bazimba bwe batyo instead of expanding nti already NRM has established itself emize DP emize UPC gundi counter intelligence ekubye gundi Museveni yafunanga 3% mu Northern Uganda bwe bajja bo arrival new arrivals bafunye buli kintu kyonna abantu beruwero bamala omwaka gumu ne bava mu campus za kuni bagenda n'amabaati naki. The difference between leadership kakati Museveni ono nga emyaka gye nokola constitution nti myaka 10. It was to buy time. The constitution cannot be made in 10 years like a baby. Constitution ya Uganda efanana baby mwezi mwenda myaka mwenda constitution day constitution court ngeringa gye batakwateko. It was intended to buy time. Kakati today NRM ekoze ebintu bino byonna nefuna emyaka 3 yali bate terina opponent gwetya kwogera. Kakati walina kungambye nti omusajja ono chairman of the commission wamwagadde. Yes. Anti bano NRM babadde tebamanyi kubanga nkubulya mu bwongo bwabwe nti Bobi Wine bwagenda mu tteeka n'abagamba nti yes twagamba nti tunabanga tugenda okwesimbawo nga tugenda mu consultation eyo movement system multi party does it apply to multi party kubanga constitution ya mu system zisatu provided for when one is in abeyance is in practice another one is in abeyance. Kakati mudde ebitundu ebimu ne mubireeta bannankabirwa ne parliament yammwe nti mu multi party tewali gye bagaa nti consultation. Multi party nzijanga individual baki. Kakati mweno individual merit nga bakyakwatidde akantu kaabwe tebannafuna bantu ebyo byaliwo. Kakati this man yetafaanana nga Besigye agambye njagala tu consult. Kakati consultation ekugamba indoors munda lwaki munda baabala nti tewali akisobola at that time. Kyembagamba nti NRM erina ebintu byekyusa mu constitution nga ki nemwe bibatiisira bwereere. Constitution ya America bagikyusa emyaka 10 in 10 years. They had the majority emirundi 10 in 10 years. Naye kati majority yabaggwako ekintu kye bayita two-thirds majority NRM ekifuna kyobula kati nayo bagifunzizza etandise okutema obuguju mu constituency ezaayo. Even here nti Butambala bagitemamu district ende. Yes, kubanga kati tebakyalumba walala. Eno gyebakejjula apache no sapache is got style. Mukukejjula kuno aba creating omulala. Takyalumba. Tasobola liberate takyasobola ku liberating areas ndala. Kati katonde. Kati muno. Mukana mwakutulenda mukana ne bajja mu parliament akabadde obusatu ne babufuula obubiri ne bakola ki ne bakafu. No. The NRM was for expansion. Accommodativeness. Ino expansion eno jaba. Ate nga bakufudde inward looking kati kagundi ko temamu kantolo kani temamu emirundi ena gundi no minister nadduka eno n'alaga eno political masturbation ebyo no that's not NRM. NRM mugireduces mugikomyawo gye yava kiddayo. Political masturbation kyeki? Political masturbation ngoyo minister yali mu Eliot. Na create ngakana na fayo nengala biye nalagena. You create money, you create a direction. Working nyinyi ngatejola ka. Political masturbation. Katukomoka todonyo. Kati baba badise bamanyi nti basudde electoral commission. Yes, anti abadde eweddewo ate nga bano tebakitegeeza bo bano baga mu mugane wonna takolale. No,
Smart Bouquet. Star Times, the new home of football. Laba basitabu mpira okwetooloola ensi yonna butereevu ku Star Times. Sasa nye mitwalo 5 ku mafuta kola service oba gula kintu kyonna ku Shell oba sasa n'omutwalo gumu ku bodaboda yo ofunangako ng'akatakule ennamba eriko gisindike ku 8008 wamu n'ennamba plate yo olwo oyingira akazannyo mw'onoowangulira ebirabo omuli amafuta g'emitwalo 50 ofuna akakonge k'ennyongeza bw'okozesa kaadi ye eya Shell Club ku bawanguzi omutwalo gumu n'ekitundu n'ebirabo ebyewalibwamu obukadde 6 buli muntu asobola okumalako omwaka ne Shell nga bw'anyumira weekisi 10 ez'okusaasaanya enkola n'obukwakkulizo bigobererwa Shell Go Well. Uganda Joint Herbal Research Clinic. Abakulembera Dr. Katumba Hussein bakutuusa ku program obuva obw'endwadde buli lwamukaaga kuva saa 12 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa emu. Puroguramu obuva obw'endwadde mutuyigira okukozesa eddagala lyaffe ly'obutonde okujjanjaba buli lwamukaaga okuva ku saa 12 essaawa emu ey'okumakya obuva obw'endwadde ne Uganda Joint Herbal Research Clinic. Kasule hainga kahanginga haramu. Zaka Uganda Limited eyongedde okukukondeza enkola mu kutola zaka bank. Osobola okuteeka ssente ku akawunti yaffe eri mu Tropical Bank noti 7 noti 7 mwenda emu 78 oba osobola okuweereza mobile money ku noti 782 mukaaga 55 mwenda 0. Naawe ayagala okuweereza saddaaka ez'okulaakulanya obusiraamu osobola okuziweereza ku akawunti osobola okutola zaka ebyobusuubuzi ente ebuzi b'endiga amakolero amayumba agapangisibwa emigabo ettaka oba estate ebyobulimi ebisingawo kuba noti 772 House of Zaka and Waqf Uganda kyekitiko ekikuŋŋaanya n'okugaba zaka era nga kyateekebwawo amateeka ga Uganda. Bintu ki omuva zaka? Ebyobulunzi, ebyobulamu, abakolera omusaala. Osobola okusasula mu Tropical Bank, Kampala Road ku akawunti namba 0020221269. Diamond Trust Bank oyinza okusasula ku akawunti namba 0M269869. Kasula mu Kaola oyinza okusasula 0M28699870. Cairo Bank, Kampala Road 0300M858M0M n'amatabi ga banki ezo wonna. Ate bwali ku Airtel nyiga *855# onyige yes, londawo namba 4 onyige 9 awo yingizaamu enamba eno 700008. Genda mu maaso teekamu omuwendo gw'ensimbi oyagala okusasula. Teekawo ekigambo zaka, saddaaka oba olwo nga kiwedde. Ate bwali ku MTN nyiga *165# yes, londawo 4 nyiga 00 londawo 8 wandiika ekigambo zaka, wafu oba saddaaka. Teekamu omuwendo gw'oyagala okuweereza onyige pini namba yo awo nga kiwedde. Okusoma kyekimu ku bisumuluzo by'obuwanguzi era obutasoma bulumukulu oyagala omwana waakugate abankulwe ku musingi ogw'eddiini okukusana ebyensi nkwajulira Salva era zeewanirira kisangibwa mpikiboza bagenda maaso n'okuwandiika abayizi abapya okuva ku nassawe okutuuka ku kyokutaano. Muzadde munange omulungi teriyo kyabbeeyi ky'ogenda kuteeka mu mwana wo okugyako okumuliriza ebyeyi. Salva Islamic Day Boarding Primary School tusomesa ebyensi okukosera okukwatisa Quran ku mwoyo. Essomero ly'abawana balenzi lya kisulo n'abava ewaka kumanya ebisingo noti 77274 ne noti 77274 Omuzadde onoonyeza onookutulira omwana wo tonafunawo. Ubuntu Hill School e Namulonge ly'essomero ery'ekyasa erikubangulira omwana n'abeera ow'omugaso. Ubuntu Hill School ssomero lya O ne A-level lirina amasomo ga arts ne sciences era lirina ne Unit Center number. Ssomero liri ku musingi gw'abasiraamu wabula n'abamadiini amalala muwanirizibwa. Tulina library ebituli buli kimu omuli n'ebyuma bikalimagezi ate nga bya bwereere.
okufunira standby generator okusobozesa omwana okusoma mu mbeera ennungi okuwandiisa abayisi kukyagenda mu maaso ku ssomero okuva ku bbalaza mpaka ku lwokutaano okumanya ebisingawo kuba essimu noti 7 883 299 oba noti 7 era nekyabano yasigadde pakisingira kutambulanga nje bwefana omwana magu ng'otambula bweyogezawika waba yakubye sente ona mutabani wange kyekyo era yasigaddemu kati guno omundi gwafuna asigalamu bwadda mugenda bwezusa school fees nemusigula emigo eginasigalawo kijakwatitaka essomero ly'omuteekamu ye b wandi mupete mu faiha primary school ejo abaana bagenda mu faiha high school balina amasomo funa ageetagisa ku muteeka gwa primary ne secondary ge masomero gokka agagenda okubangulira omwana wo gasangibwa mpereerwe ku nemmere roodi ebisogenda emito gyebadanga namuziikulangizeeko gagende mu masomero ga faiha kale mwebale nnyo tuli ku Pal FM kirango kino kyanjawulo bambi kyakubika Sheyi Saida ku lw'ennyumba ya Mwalimu Musa Mudde Butambala ebuyenga Butambala babika mwala waabwe Hajjati Amina Kimuli afudde wakuziikibwa Esseeta Butambala essaawa zijja kuba 10 ez'olweggulo babikira mu Luganda abakola b'emikwano ab'ennyumba y'omugenzi Sheikh Abdul Hamid Matovu Mudome wali Esseeta Butambala babika mukulu waabwe Hajjati Amina Kimuli afudde wakuziikibwa olunaku olw'essaawa zijja kuba 10 ez'olweggulo babikidde Sheikh Mukulu Sheikh Obeid Kamulegeya abako n'ab'emikwano mwenna n'asaba buli gategeezeko omulala ab'ennyumba y'omugenzi Sheikh Abdul Hamid Matovu Mudome Esseeta Butambala babika mukulu waabwe Hajjati Amina Kimuli afudde wakuziikibwa olwaleero essaawa zijja kubeera 10 ez'olweggulo wali Butambala babikidde Supreme Mufti Sheikh Slimani Kasule Ndirangwa Sheikh Rajab Kakoza abooluganda abako n'ab'emikwano munaani babategeezezzaako ku nsonga eyo mwoyo gwa ggwanga lepeto gye kikaziri 3 zaakwenye ku ssaawa 4 ez'enkya y'olunaku olwaleero njagala mmaliza obuntu bwe ndowoozezaamu manye engeri gye mbadde sikyayogera nnyo obuntu bwendeka mu makkati tinadde mbanyumiza nti kale n'okwata ekitongole ng'ekyalulo electrification abantu baagala amasannyalaze everywhere amazzi kabadde gatuuse everywhere modern society gatuuse wonna tetukyalwala kolera nabaga ndi omusajja mugisha owa wota singa mumwana omudaali kolera yiga kolera yamukuba kolera enkuba yatonyera ennaku ezi kakati ebyo mu kifo ky'okukyenyumirizaamu siwelu tufunye lula electrification n'omuntu wabulijjo akwate ku masannyalaze saluuni biki biri mu byalo sebo byagenda mu banka bibadde bitegeeza okugenda mu palamenti byewole miliyoni za dola nabizibbe era nalabye ejjo bannyonnyola no you are explaining one thing the objectives of this department omusajja pulezidenti gwe yagoba omubbi yalemerawo naye ekyanneewuunyisa gwe yawa okulembera ekitongole ekyo yamuwa emundu 2 asula mu balasi bali bamunoonya omuntu atasobola Museveni tasobola bano tasobola waliwo omukulembeze naye ng'abatya ng'aba omusajja we Nigeria yajja wano yafa yaladuwa n'agamba pulezidenti do you know that n'amugamba nti wa lwaki tobakwata nti nsulako a subterfuge is becoming stronger in Uganda kufamu yinaga nti bali bagemere mukazi watu nakola ebigezo nga lukuta n'atudde wali bwali pulezidenti ngata atakulaba lukutana family kale sebo kati omukazi era oli yaga nti era mubalamuzi teyaliimu abakusupreme court kati she's going to be jobless ajja kubeera waawo bannanyini ensi batudde oyo Bobi Wine yabikola Bobi Wine yabikola mu gavumenti ya Museveni yabba sente $40 million bana ku Yesimba babba $40 billion Bobi Wine gwe baswalira abaswalira Bobi Wine yes gavumenti Bobi bamusasi obulama mbaga nti bajja kuba eno gupu erowooza ejja kuteesobola waliwo ayagala ennyo obwa pulezidenti tasobola ate oyo ensi yamukyawa nnyo tajjayo omutwe abantu bayika mu kibuga omanyi ensi we bajja kukyawa tegeeza waliwo open educators mpandiika ebitabo byange sidibyangako
oyinza okuwandika ekitabo nekidibira mu bookshop open indicator nti abantu tebakuwagala bakukyawa abantu naddala abagaba ssente abo tebategeera nti abantu babakyawa kakati ekyovu kyembadde magayi kya Bobi Wine awo temusibirawo President Museveni kenyini admits in his book the early edition that when we took power we were young we have never managed the state. What we did, we wrote it to Nyerere, and Nyerere gave us an expert to run the country. Yes. Kigongo oyinza okumubala nga yakulembedde yakubiriza olukiiko lwa parliament mu history kubanga kigongozi teniwa yali ya transition amateeka gano gonna gemulaba NRC biki beebagakola ate bakola kannankabirwa ate nga mu kiseera ekyo member wa NRC tasobola kusaba mu 7 cent. That's why they are poor. What they used to do is consensus genda ne beggaliza ebyo byonna kuleeta bwakabaka nankabirwa abakubeerawo ku mulembe ogwo singa yagula dda n'ennyonyi but Kigongo yakkiriza omusajja bamuyita Profesa Mutibwa ng'alina oluganda ku gundi oba Mutibwa akyaliwo oba yafa naye muganda wa Sebaana Profesa Mutibwa Kivumbi ono gubafufugamiza ano yakubiddwa abakwata ku nasali bonna bakubiddwa lukutana mukwano gwange otafiire singa namulamuzi ono bamukutteko pulezidenti n'alagira bane omuntu mu maka muwanga mu respect. When the president puts it in writing ne mugaana she's divisive agenda kutabula abakutana nawe genda singa yagendera singa bagendera ddala singa omulamuzi ono simanyi bamuyitaani kanaabi simanyi ani singa naye bagobe ebunaddayo kubanga to connive to humiliate the president he has written. Are they represented abo abakola ebyo balukutana are they representatives of Bobi Wine? Tell me. So the problem nga bwolaba mu Bukatuliki nti Archbishop Lwanga yabagambye mwe babisopo abava ebweru Masaka ludda wati mukubaonula timuyita bagagga bano nimbajja mu ssente mubayite ewamu nga naye yennyini akimanyi nti Abakatuliki babadde bagamba katuyite bisopo ajasule kuno tusonde ssente to drive to Masaka tumbale tuwa is not easy. Naye yagenza okulaba nga bamubbako so ye ku mikolo tebamuyita bayita we Masaka ask yourself lwaki tebakyakuyita ku mikolo lwaki banno babisopo banno bwe baatuula balonda ate bisopo wo ziwa yakuli ekereziya mu Uganda ono tebamuwa kibisopo banne bwe baatuula bonna nga batudde babisopo ba Uganda ono akibisopo tebamuwa naga nti bannaye nange munsabe munebalize Katonda nti bannonze okukulira interreligion omuliro n'abasiraamu abaga nti Katonda azaala eggulu n'ensi byagala okweyisiraamu ne wenyumiriza nti ako nange bakannondedde nga Bakatuliki banno babisopo bwe batudde tebakuwadde bye mbagamba ebintu ebyo nti ffe tulina ebintu ebitushokinga ti when I saw cattle keepers rising n'ente ezammwe zennyini nti Kabasi nako kanakalemu Kabasi yalinnya ennyonyi n'agenda e Botswana naga nti aguzeeyo ennume 2 za biliyoni 4 tantan abasajja ba Botswana nze bankubira essimu ne baŋŋamba nti abeewammwe bazibu tubagee batwala enkwaso zeera tesobola kulinnyira bwammwe nti aleese buuluzi 2 Kabasa enti ziriwa bagobye mumi Kabasa omulunzi w'ente n'ente za Pulezidenti Museveni muzizanyirako nakalema kataddukira wakayanja leka kudduka nakalema ansa eyakuleeta tumumanyi n'omulimu ogwo tugumanyi naffe tuba munitalinga tuyinza kutubya abaana bakitaka kati omusango gwalagawo n'ente za Museveni bazanyirako ne bazitta Profesa Makerere yakoze ettaka ly'enkwa ng'alikolawa fomula baki ba Botswana kati abo ba Bobi Wine who is more dangerous moyo gwagwanga tamale decision ey'abantu okukola 221 eyinza okubeeza no katumalirize kiri nti bano mu kubala kwabwe okufu n'ereketo komisioni babadde bagittiddemu
baliwo okubala kwabwe bano abaina bali mu bastrategists abatuula wansi okubala ku tteebu why omusajja yakutte wansi nagakatutesitinga abasajja bano oba ne institution eyaabwe bagiwa ekitiibwa naga nti nze njagala consultation but consultation means inside era ng'oli munda ne Rwanda bakugamba tojja kukubalaale yonna okujjako ng'ogikubira mu kisaawe ne Burundi nawa which you cannot afford bakuba nti RPF yagula ebisaawe byonna nebimalawo that was ng'ekibiina kimukulemesa nti baagenda nga tebaga nti Gundi Nyerere Moi Kenyatta banange Gundi empapula zetu kwesimba kubaolezera muntu omu in 2 hours nga amakubo gonna amagye gagasibye kati oyitawo genda wase muwala wange embazi yange gwegitemesa ku Gundi kakati bo kye batamanyi nti oyo Bobi Wine ne banne they are not after consultations. They are after two things. One, to prove that the law is impossible. Terikola. Ate ne mujja mwesiba nti at the same time muyinawo reforms. Lindako. Ogwo ntagala kwebuza ku bantu. Kyabala kira. Etikita tukiita deception. Nti besi yetagala kuba lukuŋŋaana. Besi yebwo mugamba tukuwerekere wogenda kuba lukuŋŋaana ayagala kuyita mu Kampala. Olukuŋŋaana agenda kwogerayo ekibi atayogerangako abamuli babikuutinge. Tewali. A flop is more important. Okusinga okukola olukuŋŋaana olw'emirembe. Nti yebukedde omulimu gwayegukoze ekulaze ono omwabule gyagenda okuwasa ennyumba bwefaanana naki gwe mulimu gwa kanyambo kakkulu kati konoonye famire yonna laba ennyumba gye bagenda okutimba ennyumba ogirabye naye akasajja ako abantu baliko bategeera ne bakafunza omukolo gwonna kaabuse Bobi Wine tayagala kugenda mu consultations but he wants to prove that this law is unworkable. It needs the amendment. 2. Yamanyi nti mujja kumalako naye. Kakati ate bano abeena ali mu bujinga bwabwe. Baddira woteri ne bamuddiza ssente. No. You would encourage these hotels to accommodate him. Nti etteeka likola. Yalabye you would encourage abagezi abasoma balina strategy emitwe omukoya tugoba ne tudduka nene yabadde tanaba kutuuka wote ne zimudize sente anti kyekibi nga bo bagamba make sure tabaako wakuba meet no kichamu you are creating trouble for yourself because you are saying that the road does not work. You are helping the man came for testing mumuleke for consultation agende negundi zonna muzikirize akubemu afune excuse ki ne bano bo yiso kaka abayiso tebasoma abayiso tebasoma babundugula ne bayiwamu no analyze what does the enemy want. The enemy does not want to address rallies, but has sat down. Nagant mbakubisa ntya ku kintu kyabwe kyennyini. Enforced, yes, enforced by their institution. Yes, if government defies or flouts a directive from the Electoral Commission, will it accept results? Omusajja yasoma wayiso omuli abagezi atulya enemy nagati what does the enemy want to achieve nga president wakugamba nti nze ngenda kukolagana ne Rwanda tinnakaana yo Rwanda kyekugamba nti eringa Buganda eyankaaga special status gwe kasokkiriza nti Rwanda erina interest zaayo beyond its borders ani akuganya bukkiriza nti ffe tulina policy za njawulo accommodate us with our policies gwalabyeko nga kigali ekyusa ku gundi zaayo
tetunagaana naye ffe omulabe yenna gyali the longo arm of the government of Kigali catches up with you. Kagame tayinza kukkiriza bawaganya ddi mu ministry energy abalemesa amasannyalaze. Kakati abawandiika manifesto bagenda kuwandiika ki? Piped water. By the time government came to this, waliwo kino. Abaana abasoma kakati mujeyonoonedde ministry yo. No, kadi bengali. Ne mugireeta mu police zino, ne muleeta zino, simanyi kakati ate simanyi basoma lwa bulo, simanyi ne mugizannyiramu yonna ne mugikuba ku ttaka, revenue, emala okuba abantu kumbe taddewo simanyi babaddize obbye ekitomala ky'amafuta ozza mazzi, ozza akacupa k'amazzi. Obaddizeeyo babaagala magoba gaabwe. So, you see, ebintu bino byetaaga planning, byetaaga abatuula wansi. Nti some of these MPs mu kwagala okulya ssente bo bayisizza ne unpopular policies. Why? Abantu bye batayagala mwe bafunira ssente bannankabirwa. Muzeeyi ekintu bajja kukituttiramu. Lwaki oleeta kye banaakuttiramu? That cannot be a parliament. Okuleeta kye banaakuttiramu. Why do you bring unpopular motions or bills nga bajja zikuttiramu? We would be on a reformist movement progress. Nti ono agambye eki. We should even attract them to come and challenge us. What if they wake up one morning baga nti ffenna tetujja kwesimba ku Museveni? Totuuya n'ebigere gwo. Ate lwaki? Nti kimulekere kale. Yayagala okwevuganya yekka. Era bamuyisa. Anti yeevuganye yakyagala. Kibadde kivaayo. Kakati kitegeeza nti ba planners balaba nga ordinary person. The President Museveni gwe mukolerako ebyo ekyamutwala mu nsiko kyekyo. Ekitegeeza Museveni bino tabikola bizira muzizo. Kakati mirundi ndaba Bobi Wine, ndaba Dr. Besigye, ndaba Museveni. Naye waki waliwo omuntu aga nti Besigye wa opposition? Dr. Besigye gyali mu nsingo olina obwongo. FDC. Besigye muntu wa bamafiya. Era akatabo kange bw'okasoma nkubuulya Besigye. Akatabo kange kano akapya nkubuulya Besigye. Besigye attacks only Museveni. He does not attack corruption scandals. Compare Raila Odinga to Besigye. Nabyogerako. Aliwo. Tekiriiyo. Omunyonyusi. Nkubuulira tayogera. Besigye naye bukundi Raila Odinga abatambuliza ku bunkenke. Besigye chano y'abano ba mafia gang. Bamuyita propaganda. Nkubuulira. Yes. Nabaga nti mujje wabona bammawo temuli. Anybody who has been here for a long time, abafumiriya tuli batono. Nti eze mirundi mbadde humiliated bajoze bakubya mawulire bakumbwaje mbane mbatta. When you see me working for NRM, ajewana oyo mugundi mutoje kwatako. I moved from here to here, from here to here, from here to, and without to pay. Yanjoga bana banjoga mutani wa Kajiji ne banne. They are quiet. They see those who have amassed wealth. Ekyokuba nti mwami kumwoga gabo abalaba boogere. Ekyokuba Dr. Besigye abaddewo for a long time. Tekimufuula muntu atayina. Nkubuulidde bali ba mafia. You read my book, very detailed. Why we are going to have a bloody succession. Abona Besigye bajja bawemula. Kubanga bano bakoze nti mafia gange ekoze ebintu with impunity. Nti Besigye naye ono Uncle Sam gwe yaleeta baasi ze ajjewo omutoda balimbwa tebayinza kubeera na ssente ye alina okuba nazo omuntu omu ate nga tabatutte ku faamu ye kukama mata. Besigye ekiwagira nze wange wali wasuzeeyo kamunye 3 ngenda okutuuka ku stage ng'abavuka ba Besigye abeefuddisi be bakuulamu ebisumuluzo nensuululu n'akacupa ka asidi mu kiwato ezange naziwerekera zaakola n'akacupa ka asidi motoka zange 3 zaakola nga ba Besigye be bajja nkola kitange teyandekera kantu nko benyondo nkwasa omutwe nze siruwoleza mu ebyo byammwe. I don't believe in reconciliation. Sisonyiwa kasitonjoga biwedde
ne bwe kibanga ennyo a person who used to travel nadde ndaba n'ekizannyo kyabayende ng'oli bamuteereddemu enjaga ne bagambye I don't travel ku mitima gy'abaana bano nga bwe nagiraba obujozi bwe balina mu mutwe mbu baagala okufuga eggwanga entwe y'eppusi kabbi kali awo katabani kakajiji kabbi kali awo omukola giwuga bantu kakati basobola okuteeka enjaga mu suitcase yange I've not traveled I'm invited but I don't travel. Do you think it is easy? Somebody who used to travel every week noga nti kati ntudde waka ekyo nkijjeewo ffe abavumirira tuli bagumu nnyo ewange tosobola kulinnyayo for 7 years or 5 mu opposition bane bavumiriyiza ono ali temporary ono ye Bobi Wine bwe mutunuulira nti ayina a driving force kubanga ffe mu byobufuzi otunuulira nnyo omuntu bwoti omuntu alina omukisa ekintu kyekola kyokka yes nti Museveni yalisanze ekizibu okuwamba Kampala babaali beegasse nakinaki naye kasita okero lutwa yaleeta abaali abajaasi ba Amin Tanzania first talks zaali zigenda kubeera Dar es Salaam Nyerere withdrew from the talks why baakuba mawulire nti Mariamungu mutaka mu Uganda Tanzania entered Uganda for self-defense. As long as Amin was killing Ugandans, it was not a problem for Nyerere. But once this man went and annexed Kagera, Nabayente Nabayamabat, it became a problem of Tanzania's security. This is why they could not allow, Tanzania cannot allow a pro-Amin regime in Uganda. This is the war. Bamobilizing resources zaabwe zonna tebasobola kakati Museveni okiraba nti beewamba bokka Museveni alina laaka alina omukisa omwana ono naye alina omukisa nti tagendangako mu kooti kuwaaba agenda okutuuka NRM yeetemyemu mukyala Njuba n'agaana ate bajjeyo muwala we ate bamusudde mu kkubo ng'omwana asirise bwati balwanagana naye tebanulabako naye intelligence temanyi ne bagamba nti bwe neewuunyisira ensi eno tugenda kuba nange nabirimu ebyo naye nze bwe bagaba ssente tebampa era sizibuuza we neewuunyiza ngaliwo omuntu omu ku basajja balina amaanyi wano yayina ekutiya ya ssente erimu 5 gandi vote Bobi Wine nga wa movement anti nga bo balowooza bakuliyetinga Bobi Wine Museveni bamubbeko ssente babikola ti mukazi wange fuuka mwannyinaze okuule naye bw'anaakuula omujaasi onaakomawa ajja kusula naye osule nga weekutte wamma negondi ne muganda nkayigula naye yandabyeko ndi musajja wa mugaso nnyo mu ggwanga muno teryasigadde ndi musajja wa mugaso nange ekyanyongedde ate kakati ekyomukisa omulungi ekibumba kiramu era ekibumba abasawo bakiwa 100% kyetaaga mulala ekibumba kiramu kiringa ekitenywanga nako nabawulira nebaga nti munkwayiriza kati mugenda mukukebera wali oti ekibumba okubanga ekyo kyo nali mmanyi nti kyeboogera kyonna omanyi nze nali sikola biology ku ssomero ngamba jerega nti bajja kukuba ente empiso kakati biology yonebwa empeereza nti nafunye 7 nembandikira nenga nti mwagolodde nina kufuna F I wrote to UNEP yagolodde biology yagolodde bubi siza kufuna 7 oba nali simusoma yakebedde ekibumba akiddemu kiramu nnyo temuli walaji tesiri walaji bakikebere mumba kiramu
tuyinza kuba tukuuma lubugo era ndira bagasinywa nnyo nga bawakana yes don't read okwetooloola eggwanga lyonna mu kiseera kino nyiga star 85 ash otandikirewo ereetewune kubanga litwetaaga nnyo kubanga aboogera ababagambe ebyo tebabalina no kasi abantu baggwawo abasobola ku self criticism ti naye ddala kyetukyesinga Bobi Wine ye problemu teri muntu agenda kufuna maanyi Besigye ge yafuna wano musajja wamaanyi mu 20 ani atawagira Besigye n'akola n'ekintu yalina offices 2 walabira abanene ne walabira abantu ba bulijjo ng'abanene bannaddiini bani bati ogendayo bagendayo kiro Museveni buli nalabala another kiza Besigye Bobi Wine taliimu ebizibu bya Museveni biri muli mwennyini Museveni adetectinga will never have another kiza Besigye oyo Besigye okuva le yagenda Museveni takyaddamu ye cannot gamba abamulwanyisa bali mumu kakati yes bakuliyetingawo Bobi Wine Bobi bamukuliyetingirawo bamuhaipinga bonga bwe babba era ekyo bulaba kyayongera okubba kuba tebamutyenyi bamanyi tasobola Bobi Wine akwata West Nile n'adda eno mu Eastern eno yagenzeeyo bamukuba emiggo naye ate Besigye yagendayo n'asimbayo abantu abavumiriya tuli batini nyo fe tuli batono abavumiriya mawugambe temuli yaliko wano naye tewali bwe nabagamba nti Museveni mubale amaze emyaka 3 singa wava eMakerere nga oli wa 24 oli mu UID singa oyineka kwasa tugafuze singa kati olina kyewekoledde mu nsi yes kitagenda azaala abagenzi he has not gone ekitegeeza abali supposed okubeerawo tebaliiwo toyina system ababbi bagizimbye ekyosobola kukola gwe ti omuntu najja naga nti nolaba bakatongole nti butoda Uncle Sam yabajjawo naye Uncle Sam wano tanoonyawo kalu mabutemi abeera Sembabule intano yayise muwala we kati pologulemu zonna ziba intano abaana baddiza ekintu they have consolidated themselves nga Museveni abalira ayingako talina gwajja kugoba talina gwasobola kukwata mwana yamugamba nti beera mu balakisi mwoba osula nga balijje ebali yasula mu balakisi weyawa ekifo ate mutta
kuba naye bano sente ze bayina bafa ababbi tebakwatako mu ttayi ne bajooga ensi yonna ne bagijooga nebajooga buli muntu enju yagamba Kayihura akirininga enju naye naye yiye mulimi ye mulimi okirininga yes tagisobola saabutafeejo yakula ne benkana abantu nebaga nti ne kalusu mujinganjingi kalusu teriyo mwekisibandinga wano nawano mmwe nga ab'ente bennyini bebaganye what else can government tell people esigazizaki nga n'ab'ente bennyini bagaana teyono si kalusu mwebale nnyo abatuuliriza tugenda kukwanjula kwa Miru Mwanga n'amaka amagunjufu tubagaza okutambula bulungi. Metron yeetaagibwa omulimu guguno Metron yeetaagibwa mu buwangu ddala ogenda kukwasaganya abantu abakulu mu ttendekero lya EDC Training Center okubanga olwokita emyaka 25 ku 4 nga oyina certificate oba diploma mu nursing and midwifery era nga owandiisibwa ekitongole ekya Lighthouse ogenda kukola mukambwe mu musava guno gwalina ebisaanyizo weereza okusaba kutasukka ku nga 14 January. Essimu eno kyekikulu gy'oba okubako bakubuulira ebisingawo 0773 22 35 27 kubanga olina omuntu yenna tanafuna kyakukola naye nga alina yasoma nansi wa midwifery ku 0773 22 35 27. aba trust in bagamba genda ofuna ekyokukola bali wali ku kitintale ku Myred Plaza okuviira mu Kasoli stage. Abaana b'obulenzi n'ab'obuwala abasiraamu mwetaagibwa okutuuka emyaka 24 genda okukola mu Kataala. Essimu ya trust 0756 95 0000 0756 95 0000. Ibn Hamis Islamic Secondary School Kigogo Matugga mutwala abana bawandiika senior 1 ku y'omukaaga balina enkola ya e-learning abayizi basomesa okuva mu Egypt n'olwekyo on A-level ab'ekisona bava ewaka. Ekigogo Matugga ku luguudo lw'Ebombo maluzi 14 ku luguudo lw'Ebombo. So essimu eri 0702 41 18 65 0702 41 18 65. Ndege Quality Schools bakutegeeza omuzadde otwala omwana asoma okuva ku Baby Park P7 balina campus 2 Ndege Lubugumu wamu ne Kitiko Mutungo. N'olwekyo entambula weeri kisolo kya mulembe omwana tatwala kintu kyonna ku ssomero byonna bisangayo ate ng'eddiini esomesebwa mu bujjuvu. Essimu yabwe eri 070 34 16 42 070 34 16 42 y'Endege Quality Schools. Era ne bano aba Peak Hill Schools bali wali Kawempe ne Matugga campus ziri 2 omuzadde bakutegeeza omwana omutwala asome okuva ku nursery paka ku P6 enteekateeka nnungi nnyo basomesa ya ddiini n'ey'oluzungu ku ddala lya Hidadi Thuba ne Thanawi abaana kwatandika dda. Essimu yaabwe eri 0703 55 96 noti mukaaga 0703 55 96 noti mukaaga. MTN Freedom Bundles osobola okuba nazo ku ssimu yo loadingako teziggwako okuggyako ng'ozikozesezza omundi ogusookera ddala mu Uganda. MTN everywhere you go. Star Times ekugambye etya munange nti kyolina okukola kiri kimu genda ofune nkole Star Times bw'osubscribe nga kati bakuwa omwezi omulala mulamba emipiira egy'enjawulo n'ebisanyizo ogenda kuba ng'obiraba
bakwagaliza munange omwaka omujja ogw'emirembe aba Star Times baga nti enjoy digital life. Teweerabira abanno aba Ubuntu Hill School wali e Namulonge, omuzadde omwana mutwala asome o ne level abaana abalenzi b'ekisona bava ewaka buli kimu ekyetagisa omwana ku ssomero weekiri. Lisangibwa Namulonge bw'otuuka egayaza mu town okwata ku kidda eziroowe mu town y'e Namulonge gy'okubasanga 070 23 15 9 ye Ubuntu. Nange nina essimu ababbi gye bakozesa. Essimu ababbi gye bakozesa. Oyina essimu? Ensembyayo 97. Bakubira. Naye ngikozeeko research ngenda bawa be bakubira. Bawo be bakolagana nabo babakwate. Babbi. Bakubira gwe? Babbi basembyayo 97 ebyuma byagiyingiddemu. Ate mwana kakati enziba gye bababbamu. Babagamba bakubira mu ba mu MTN bawa. Mbu bakyusiza koodi. Kakati koodi empya yeno. Naye how? Nti ekitongole ekiramba nzegera ne mbatunuulira abantu bano n'enseka kwanze sibbibwangako. Kakati esibiwa Crystal Collins baziyita batya? Kuriputo. Osiba waaki? The man has been selling his commodity nga buli omu alaba aba gavumenti. Government abdicated this responsibility. Leave the money to go. That is obtaining. Where was government? Where was the issue to alert people? Bank of Uganda yavayo ate mwanange kakati kankubuulire mu bya energy bagaba enguzi ya bilioni 10 ya mmeka naye ate kaka yazigaana. Ezo kaka obujulizi mbuyina ku communication yazigaana enguzi eza energy bagaba nakalema kendi mufungula oliwulira nemukuba yamuleeta nemumuwunyisa era alowooza mbuwa kitalo nnyo nze ntya nga ntyaki kubanga mupulaninga naffe tupulaninga lino ggwanga lyaffe tuzanya ludo si ludo chess. We can't allow you tukoma ku Museveni ffe tukoma we are humiliated, humbled, did what? We remained. Temutuyita basiru. Anybody would think I'm a fool. I'm not. Sinamala mujoga bwe batyo ne bakanyuka ku jiri kutiko basubula embwa ne bakola kyera n'akoma tuwerekera ono naye mwenedda. Ekyo kyekibalemye okutegeera unless you read my book why succession will be bloody. Eggwanga liragawa? Wiriragaawo. Omuntu agwa mu nnyanja emirundi egi kati eggwanga lyetaagayo ate okuyiwa omusaayi emyaka nga5 mulyoke mutereere ettoogo liggwe mu bantu kagulupu kona konna akajoozi ensi kadduke wejjawo gavumenti ate banoonya ono bye yalwanirira abinyise mu ttaka era nkubuulidde ensi bwete weebeera eritereera ku myaka ng'eno omusajja bwagwa mu nnyanja adda waggulu bwe bamuweereza ogwokusatu tadde n'ensi erina okuyita n'olaba bano ate nga badduka abajooza ensi abagifukidde abeekweka mu babobi wayini nga bo be bagisuula nammwe ne mutabategeera ntulya ebirango byagana mu masomero nga galanga lwaki temutabuulyayo ku rizaati si zammwe ze mwakola lasiya mutulaga facilities ne mutulaga ebidiba ne mutulaga mutulaga ku risaati bagundi nti ffe twayisa abaana bweba sinnakirabayo essomero likikola kulaga mmere tubasindika kulya ewaffe teriiyo kulaga buliri kulaga ki no that's nonsense that is expected in every boarding school. What was your performance last year? Give us your performance in the last 3 years. Tuleke tukuwa omwana okutambula kw'omukulu kwatambula nga kwogeza abantu ebigambo pulezidenti ensimbi muzigeredde mu anti okutambula kirimu gundi nkyali energetic ekyo nakirabye yes nkyasobola naye baawooninga ali nabo it would scare the newcomers nga babobi wine baani if you think ekyokubiri nti kino ekintu nakijja wala naye abaagala okinyakula babe tabakanga emmese ziri mu nnyumba toyekyansiko kirimu amakulu ku ye ku ggwanga anti akanga bano nti kino ekintu bannange yalitambuddeko n'abeeruweero bano bagundi batinyefunza bani abazikutte nga balinga 10 abaana bano ne beggalirako Museveni mu kutambula yadde alaga eggwanga ekintu yakijja wala naye bakanga ali nabo emmese ziri mu nnyumba toyekyansiko bakanga ali nabo
abafera ababbi ababba buli omu naye yabadde atambula ngaera babba tebalina ekibamulabamu yabadde atambula ngaera babba ababbi abo naye abagundi abajomayi mikwano gyange baŋŋamba nti gundi yaabwe ofa yaabwe ekyaliwo eyokutemako 10% ku mugundi ku krisimansi kuno naki baŋambye ekyaliyo naye mukwano gwange gundi yankubidde ku ssimu gundi owalbalala nali kyamuwuliza neŋani kakati ye bwe yawulira nti masozi zakubwa yagamba nti sikyali memba tikundi anti balula omuwa omulwadde tawanya abajanjabi tebalula kyaluse oba oyagala kutawanya abajanjabi omusajja amaze ennaku 3 tali ekyamisana kyaggulu omufuuza bwabye toilet paper akozesa eki lubalira agendera ku kondomu naye gwe mu birabo byotwalidde omulwadde n'otwalemu lubalula ne kondomu bagamba oyina fitina kumujjanjabi oyagala mulwadde afe omujjanjabi adduke so therefore nze tumi mbagamba eya to face bano bavubi bwaine baani and the man is not saying it that NRM should concentrate on internal problems. This is why nti bwolaga egindi bwolaga e South Africa abakulembeze bambe kibani babajjako bife elections abaleme ANC ereme kusikira bibi byono bonna nono la mafasa bajja mujjako bifo nti aleme kusikira ANC ereme kusikira bizibu bya Zuma era nabo babala obubi nti balowooza nti America egenda kufuibwa mukazi bungereza mukazi kati kimeyo omukazi Zuma mu African Union ne babala bubi kakati badde nsoma bino ebyamba amawulire banabalangira b'Ebungereza era mu history mu ekiri waliwo omulangira wa Bungereza yalikawo bwakabaka n'awasa malayo mu America era noono omukazi mu America yusi bw'oba tosomye gundi nti Iran yakubye ennyonyi mu kiseera ekyakazigizigi ako nnyonyi kye yabadde yagala okugwayo bayita okubanga bagiyingiriddemu bano ya force nejja nezannya bweti negenda eyabasaabaze nejja bagikuba Japan ngerimu basaabaze b'Amerika ne basiba mu Egypt bakakuba ennyonyi mmeka wano eyagundi Amalaysia bakuba mmeka nga naye esaalimbira mu kitundu omuli olutalo nti abasaabaze bazanyisanga matatu nga ne bano bwe babakola when you look at these people bo bennyini bye bazannya nti how can somebody sit in his sitting room naga nti ababutoda bonna mbajjako emirimu ndeete baasi zange bo balyewa n'abaana naye zo nga zagana okukola ate zajja kukola kasaba bawulira ezo baasi zikozesa amafuta gano agali kululi ag'ebunyolo kasaba simayo oluzzi nga zijja bakuba nti zagenda gendi bazitwala enambole kulaba mupiira ye sitting tenant nga nambole bamutunze. You don't know how these people plan. I'm helping you because these people we know each other. I can go to bumper saying kakati omusajja yatandika ekyokutta abantu mu malwaliro yafa naku ezo naye temwamutegeera ababuulira kuswaza musajja ate yafudde ye musajja yatandika network etya abantu mu malwaliro very impressive title naye yagenda okuvamu nga kiti nga yejjusa mulina kulikodi nga yejjusa tini emyaka gyange giweddeyo nsigaliza tayimu ntono nnyo bwakola ki kati yakolera ki n'abasabumitingira lisiti ya netiwaaka yi yonna mu malwaliro ga Uganda yafudde. The man was in charge of establishing a network to kill people and extort their organs for foreign market is dead. Is dead. Tebanyuka abadde akola nabo basirise myayino mise emanyi ebitangazo biraba miso abaali bapulaninga ku nakyobeera essimu miso yaziraba bweti omusajja yafaayo bwati naga nti ye nga jjemu esaati ava mu toilet bamuyitako buyisi
omwekyo oyo mukugu nnyo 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 timuyina omuntu gwe mugoba nayingira tooyi ate nagifuluma nga tayambadde esaati mulabira ddala ava mu tooyi naye nga ali kwokerwa busi kaka nekyo bamulanga ki muwagizi wa Bobi Wine no atuusa ssente za mukama we mu bantu to popularize Museveni is punishable by death kati ababbi ne baga nti kakati abone Bobi Wine ani asinga abone Bobi Wine ani asinga nti omwana abba ssente ewaka naziya kabalagala ku ssomero n'olumba owakabalagala yali sivinze kasoma era Museveni edda yagambanga nti I punish the authors abagenda e Sudan ne bakimaye mundu si katuumu naye bannayuganda balina emundu abategeera batutte betubatutta that was a fair Museveni naye kakati agoseetinga nabo nti mwenaje mwebali bafulumiza ebirango ne bafulumya ebirango naye oli ekifo yakiremeramu sente zabbye ate eribeera gavumenti endala eri muyoolamu ne batunda buli kakonna tumbe mumbe mwamirundi programu ya leero bambuuza nti mwamirundi waliyo ddala omwana asobola okukola byabadde atukolera ekyo mu nsi tewali afaanana munne ensi edevelopinga omuntu according to embeera eriwo gundi peri musambi wa mupiira omwana w'eggoolo kiipa era yalimu bakugamba omuntu yeketwininga abaana beabajjamu abatenisi bano abawala ba Williams kitaabwe yabeetwalira n'abeetwininga n'abajjamu ye but if you think that afende muhozi ajja kufaanana Museveni we know that they grew up under different circumstances conditions nti ffe tetwayambalanga ku ngatto ku ssomero nga ne bw'oba ozirina onoosamba nayo omupiira ojja balinnya tudde be bakulaga n'obuli bwe beebakamu naki kati omwana nga alinfaanana yes kyennoonyaamu nti aliba mirundi ow'ekiseera ekyo mwakulidde aliba mirundi ow'ekiseera ekyo mwakulidde nti ate ye tajja kuba muleekaanyi nga nze era tebaliimu abo tebaleekaana apaana bo basomera mu masomero malungi bali polished he look at me when I'm shouting ne batunuye bwe bati and they keep quiet tyakuvumye nti ayi kitali serious ajja kuvuma ate akuyita ate omukolere ki kakati nze akubulingingi yange yali ndala okujooga okwo nze okukuba ennyondo n'enkutta layisi nti ate omaze okunjooga ate ajja tukole ffenamutani yali mufu erina bweguluminga abantu yes nabagamba nti mutunuulire embwa eyali ku lw'entebe ng'erya kasasira across the road bwe baateekawo ekibaati yafa yayiga okibuuka naye kati embwa ntono nnyo in the process of okukibuuka zifa kakati ente embwa ekulidde ku generation eno ejja kukula ng'ekiraba so mu nsi temuli anfaanana munne nyererewa batabani ba Nyerere gwe obawulirayo mu politics kale mu politics you can neera babbeeni kiwanuka abaana tebasoboka ndi kakati abo Mikaeli Kintu alina baliwa ba Mikaeli Kintu abagire sultani oyinza omusanga naye tafunyeemu sultani musanga nga tewali afaanana sultani sultani oyinza omusanga nga tewali nga bwe gati Archbishop Lwanga alwana na bano generation y'abano ndala y'abajjumba ndala yes generation gap nze ne president Simunenya awazizza nnyo nti bano abaana enziba gye babbamu tagisobola tibasooka ne bakuba mu mawulire ne boonoona omuntu kakati watekeni bayiki nti bapanga ebintu byabwe nti kakati bagemeire akakiiko tekeetaagisa atone jeno n'awandiika ebbaluwa kakati ate ne babala nti tebamwagala ku Supreme Court bamala kubategeera tebamwagala ku Supreme akakiiko nga kyetaaga okukola olwabeere wano
kati abo ffe beetaaga nsalo kugiggala yeeyita omugezi nnyo ne bamunoonya ng'abantu n'ayita mu kinnya ky'emmese bwadda manye omusajja bamuyitanga gundi mateniki yali musajja mugezi vienna meetings vienna conferences vienna ki naye in 1848 europe yagwamu revolutions over poverty. Mateniki okuyita mu nzigi za Vienna yagendanga mulalu. He went through Vienna on a forged passport. Bwe yadda teyaddamu kwogera. To go into exile in London, the orator, Mateniki the orator, the master, ani, what happened? Omusajja yekka ategese eggwanga lye n'abeera ne power n'agiremera up to today. Obasanjo era yawandiika ebitabo 3. Obasanjo the organizer, Obasanjo the planner, Obasanjo the decision maker. Yategekera Nigeria Obasanjo. Ate nati Obasanjo in 1964 Obasanjo yakulya contingent ya UN yajja Congo. Obasanjo sitasaaga ndowooza teyasoma. Obasanjo ye musajja asinza faamu y'embizi ennene mu Nigeria. Anaafuga eggwanga. Obasanjo baamuleeta omukazi Rawaali amukuba amayinja balaba omukafiiri kyanyika ku decision y'abasiraamu. Obasanjo teyanyika. Obasanjo n'agamba ono Goodluck nti ogenda kugwa. Obasanjo n'awagira ono yali founder wa kibiina n'akivaamu n'awagira ono ne bakimugoba namu era ono yawangula. Obasanjo eggwanga lya Nigeria likutte bw'ati. Naye kakati naye agenze akula. Mukazi we yamuwandikako ekitabo kibi nnyo ndi Obasanjo ayino ng'amuwandikako ekitabo gyebana basoma obwange bwe basoma bulinga ddaame. Ani akyawandiika aganene? Ani akyawandiika aganene nnyo kujjako kano kanene nnyo kano kagwa Uganda ne gundi kubanga mbajjiddeyo histori ya Uganda yonna. Anti tukita scanning. Was time gumutunulye empapula z'amawulire zikyayina ebinene ebyagundi bye yawandiikanga ebinene. Who is going to read ebinene? Was time tulina alternative. Naye mbeebaza nti amaanyi tegannabaamu bulungi naye abajja tulikodinga kasojja tulikodinga nojja n'oplayinga. What people want is not to appear in the studio. Information. Yes. Okujjako waliwo ekyeso. Omanyi Abaganda bwe babeesa ekyeso. Sajja ayinza okijjako omutwe nga buli mpiki gy'oleeta agikuba. Kakati bali bayinza okutwala ne bagamba akyalimu n'agalekesa. Ba! N'akali mu kanyini ne bakajjamu. Akyatoolekako. Kyobula abantu bagamba nti wayi ogira weekukumye. Ogire twekukume baligenda ddi. Mwe mutuwe byakulya mutuwagire nga bwe mutuwagira. Embata ze bakasuka mu bikomero ziwutamu. Lino ggwanga lyaffe. Nkondya buli lunaku. Koko baali ali omukoddomi wange Gondi Kiwalabye yajjanjaba kansa wano mu Uganda. Yaleese amacupa g'eddagala. Waliwo Omuganda yaleese kutiya y'eddagala. Buli omu aleeta olaba ebintu ebiri mu nsi muno nga everybody wants to contribute for your survival. Famire yange mugiwadde amaanyi. Yes, ate bali gurupu eyasooka ey'abagagga twotwala otwovu mumani ng'olabanga Gundi abazze okuziika naye nga bazireesedde muntu mulamu. Some people tell you tewali kikutwala mu tawuni kola. Gwe tukubira essimu nti njagala kino naye ate nakyo omuntu amanyi okukola okwekolera okukola kikalubiriramu nti oli ofa ye yeesi weeri ate talimba ate takola ki naye gwe mu feeling okiwulira ti what if nze mbadde nze musajja nenjira naye nga babikozesa mukwano mirundi tosobola kutuvaako ne bwe kiba kyetaagisa kukola ki kyonna. Era ekyo kindaze omukwano gw'amaanyi nnyo. Omukwano abantu bw'obakolera basinga gavumenti. Ate Omuganda akugamba ti gavumenti okukunoonya n'abantu okukunoonya
gavumenti ekunoonya nti ojja kusanga koni ali ggulu muganda bwagamba ojja kusanga nga koni ali ggulu bamunoonya gavumenti emunoonya yamulemwa n'amerika yamulemwa gavumenti okukunoonya n'abantu okukunoonya gavumenti ekunoonya ku kyalo olemerako ng'ate kwoli kolera bantu si gavumenti zijja nezigenda nti nali simanyi nti oyo tumwebaze ne banne bayinza noga nti ne pologulamu zange bazigyeko pologulamu tuzigyeko mutani wakajiji oyo kubanga amanyi muyinako information y'amaanyi ajjangako emu ne bamutte ne bobasi ne babuuzaajjangako mulezi gonaddamu ne bugijjako bamutu ogwo ne bagwasa zigenda maaso mugongo okulakoyataimuguzanyo ya akaunti yo ojja kuba nga ofunirawo bonus instantly owa minutes ne mbs nga zijja kubeerawo okumala paka ekiro kiramba so nolwekyo genda mu simu ya airtel osobola okuba nga olodinga ensimbi naba green pastures overseas bakujukiza ogwo omuvubuka naabo omuntu obudde ogenda okukola gwetagibwa drivers ba airport workers